Pastor Bujingo mwena mumanyi bulungi omusumba w'abalokole yakulembeddemu okusabira omwoyo gw'omugenzi Sobbi era ng'ono amwogeddeko birungi byereere kozi naye yabeerako Sobbi bwe yali nga tannatitimuka kozi naye yabeerako Sobbi era abadde alina okumusabira naye nga bagamba omufu tayogerwako kibi tayogerwako bubi tusaba omwoyo gw'omugenzi omukama agulamuza ekisa wabula mu kuziika Sobbi waliwo ekintu kye mbadde njagala okuwulira naye simanyi lwaki sikiwulidde sinnawulirako nga basoma ku mabugo agavudde mu State House ate nga abadde mukozi mulungi mu State House simanyi lwaki bakibikkiriza bwe batyo ne bagaana okusoma amabugo ago tubasaba abakulu amabugo mugasome musome amabugo bannabaganda bagategeere bannabaganda bategeere nti mukulu Yoweri Kaguta Museveni asindise amabugo bwe gati mu kuziika Mukwanono gwe Nfa we amukoledde ebbanga bannange abantu bategeere amabugo ago agasondeddwa tuve mu ngamba nti kinti ky'abantu balina okutegeera amabugo byebyo baganda bange byebyo mikwano gyange Sobbi bw'ati bwagenze aziikiddwa tusaba mukama amusonyiwe ebyamusobako ate era n'omwoyo gwe aguwummuza ekisa bigambo bibadde bingi ebyogeddwa bibadde bingi ebikoleddwa buli kimu kibadde kingi naye tewali tewakyali kyakkola mukama bw'ati bwe yasazeewo wabula njagala nkuwe omusumba Bujingo ate ng'akulumula essaala ey'okusabira omukulu Sobbi naye Bujingo bannange kozi nawe wali Sobbi tetujja kunenya nnyo kasita osabidde mukamaawo osabidde mukwano gwo sanga mwakolako na mwenna nga tetumanyi naye nga kyekikuganya okwogera muyinza okuba mwakolako mwenna nze bakolaganire wamu ne poliisi bayambeko okuba ebyokwerinda babayambeko okwata ababbi temubeereeyo ne mutusibako ne mugandi Sobbi abadde omulokole yafudde ndaba ku Soloti TV Robert Mutebi nanyini field ng'ateekako omusajja abadde yesunga okubeera mmeeya w'ekibuga mwe yali abbira bamuyita Sobbi yafudde yafiiriddeeyo bamutemyetemye ate kwagendeddeko n'abalala abamu nno balowooza nti abadde mulokole tabadde mulokole ate era si kiwakanya asobola okulokoka naye okulokoka kwe boogerako nti negundi kati yalokoka siboogera ku kulokoka kwa kuwa bulamu bwabwe Yesu Kristo boogera ku kulokoka kwa kuleka bikolwa bibi bakolaganire wamu ne poliisi bayambeko okuba ebyokwerinda babayambeko okwata ababbi temubeereeyo ne mutusibako ne mugandi Sobbi abadde omulokole yafudde mulokole mundokoka nga bw'owulira nga bagamba nti abantu beegasse ku NRM balokose obulokozi mu nsi bwa bika bingi naye obwaddala bwa mulundi ogwo bwakuwa Yesu bulamu bwo abeere mukama w'obulamu bwo batutegeregana naye era abavubuka mulabireko omusajja abadde tatya kwenyumiririza mu kuba nti yatta Bayibuli mugirabe nti ntuufu yattiddwa buttibwa kubanga ne yattanga bussi Bayibuli terimba assa munne ekitala naye alikola ki naye alitibwa kitala batemyetemye mutemeteme kibi nnyo era twalyanza kisanyukira naye tuddeyo tukebere ennyiriri zigamba zitya nandyagadde buli muvubuka abeeko kalesoni ke yeekolera okawandiike mu ssimu yo oba mu katabo akatono nga kalesoni ako okasomye kuva ku Sobbi n'abalala abalinga ye buli muntu eyatandika ku nsi kuno alina enkomerero oyagala kukomekkereza otya nsaba nze naawe tukomekkereze nga tuli mu Yesu era asobolera ddala Sobbi okubanga wakusikira obulamu obutaggwaawo nga yakkiriza Yesu kuba Yesu tiyajjirira abatalina bibi yakyogera abaali balowooza nti yajjirira abatuukirivu era abatuukirivu bamwezze yajjirira abalina ebibi olw'okwenenya
naye njagala mbategeeza nti ekigambo okulokoka kikozesebwa mu ngeri nnyingi mu bifo bingi. Era si buli gw'owulira nga baga nti oyo mulokole, nti omwesigirewo ogambe nti mulokole. Asobola okuba nga mulokole lwa kukyusa mpisa ze naye si lwa kuwa Yesu bulamu. Era bangi bagamba nti balokoka naye nga kye baakola kwe kuleka obubbi obw'amaanyi ennyo, eitha ne bugenda nga bukkakkana oba ne bayambako ku poliisi kubanga era be bamanyi ababbi. Era ensi abadde yeebuuza nti Sobbi ali sirias abadde agenda kwesimba ku bwa road meya? Ate Mukama singa amuwadde obulamu n'abeerawo, bannakampala nga bwe mbamanyi bandimulonze. Bannakampala obateerawo ekisaaniiko n'obateerawo n'eggolodi ne batwala ekisaaniiko. Y'enkola yaabwe abasinga obungi. Emimu ku bitubonyaabonya mu Uganda tetugoberera nnyiriri za Bayibuli. Lubereberye Yeremiya 15 onyirwa 19 Yeremiya 15:19 agamba nti mujje muyige okwawula eby'omwendo omungi okubijja mu bitagasa. Tulonze abantu bangi nga waliwo ab'omugaso ne tulondamu ebintuntu. Nkiddemu oyo omusajja abakuwangala yandibadde road meya wa Kampala. Kubanga mu Uganda abantu bamanyi okulaba ekyomuwendo n'ekitalina ne balondamu ekitalina. Seera ebisinga babikola nga bagamba kabalonde atagenda kugasa wadde Museveni akiwulire. Ne Museveni naye awuliremu. Ogenda okuukakana nga gw'owuliddemu gw'oli mu binnya, gw'omenyekera mu binnya, mukazi we yakutuka omugongo, mmwe mutambulira mu nguudo enkyamu, gw'ogamba nti k'omubonereze omulondere bubi, waayita tiwabaawo binnya, ne bwe bibaawo bamala kwerulawo. Oba eri akitegedde bw'olonda omuntu nga naawe okimanyi talina mugaso, naye ng'oyagala kulonda onyiize Museveni naye akiwuliremu, omaliriza nga gwe ate okiwuliddemu. Kubanga olonda omuntu n'agamba nze ngenze kukaayana, tugenda kaana ne Museveni ajja kiwulira. Museveni ateekwa ekyo nteeka omukasi tujja kuteesa. Olwaleero mbadde ndaba ku Soloti TV Robert Mutebi nannyini field ng'ateekako omusajja abadde yeesunga okubeera mmeeya w'ekibuga mwe yali abbira. Bamuyita Sobbi. Sobbi yafudde, yafiiridde eyo, bamutemyetemye ate kwagendeddeko n'abalala. Abamu nno balowooza nti abadde mulokole, tabadde mulokole, ate era si kiwakanya asobola okulokoka. Naye okulokoka kwe boogerako nti neegundi kati yalokoka, neegundi kati yalokoka. Si boogera ku kulokoka kwa kuwa bulamu bwabwe Yesu Kristo. Boogera ku kulokoka kwa kuleka bikolwa bibi, bakolaganire wamu ne poliisi, bayambeko okuba ebyokwerinda, babayambeko okwata ababbi. Temubeere eyo ne mutusibako ne muga nti Sobbi abadde omulokole yafudde. Mulokole mu ndokoka nga bw'owulira nga bagamba nti abantu beegasse ku NRM baalokose. Obulokozi mu nsi bwa bika bingi, naye obwaddala bwa mulundi ogwo bwakuwa Yesu bulamu obwo, abeere mukama w'obulamu obwo. Batutegeregana. Naye era abavubuka mulabireko. Omusajja abadde tatya kwenyumiririza mu kuba nti yatta. Bayibuli mugirabe nti ntuufu, yattiddwa buttibwa kubanga ne yattanga bussi. Bayibuli terimba. Assa munne ekitala, naye alikola ki? Naye alitibwa kitala. Batemyetemye mutemeteme, kibi nnyo, era twalyanza kisanyukira. Naye tuddeyo tukebere ennyiriri. Zigamba zitya? Nandyagadde buli muvubuka abeeko kaleesoni ke yeekolera okawandiike mu ssimu yo oba mu katabo akatono nga kaleesoni ako okasomye kuva ku Sobbi.
n'abalala abalinga ye. Buli muntu eyatandika ku nsi kuno alina enkomerero. Oyagala kukomekkereza otya? Nsaba nze naawe tukomekkereze nga tuli mu Yesu. Era asobolera ddala Sobbi okubanga wakusikira obulamu obutaggwaawo nga yakkiriza Yesu. Kuba Yesu tiyajjirira abatalina bibi, yakyogera. Abaali balowooza nti yajjirira abatuukirivu era abatuukirivu bamwezze. Ebigambo ebyo bya musumba Pastor Aloysius Bujingo mu kaseera nga tuwerekera Sobbi ebyo byamwogeddeko nga Pastor Bujingo, era tusaba omwoyo gwa Sobbi Omukama aguumuze ekisa amusonyiwe byonna ebyamusobako. Tetujja musalira musango n'ekyo kye tusobodde okusaba Mukama amugondezeemu amusonyiwe ebyamusobako ate era amulungamye. Wabaawo ebirungi byakoledde eggwanga tujja mu meesinga, bwe bitabaawo tumukwasizza Omukama yaba amulamula. Bya Sobbi baganda bange si byange, bya Sobbi. So muganda wange mukwano gwange byebyo ebigambo.